Kyenaleeta Hamza ne Kenzo ogubasaza mukabu. Mbalaba. Naye kati omumanyi nze wano nga bw'omanyi nti nze nyogerera abakyala. Era ebizibu byabwe byonna babintikka. Mbalaba naye ng'abakyala tekitusanyusa. Ate ndabayo aboogera mbu simanya Rema weebale ekituufu Rema oli w'amaanyi tebimusanyusa. Teri mukazi akyawa musajja n'oyagala omulala ne basigala nga bakolagana nekikusanyusa. Era nze shamyemu waabwe nkukyawe nkusange ng'onyumya ne gwe nnakyawa ekituufu nkutuuza ne nkugamba ku bibiri salawo nze oba X. Mbeera ntya nga nkwagala ate ng'okolagana ne X. Kugeya batugeya. Asobola mugamba ensobi gy'atannalaba ate ono omupya. Kyova nze sibyagala. Sikitegeera bulungi kubanga buli we basinkana babeeramu bakwagalana si ekyo. Kati mbakwagala muza si gyava. Ani ayita Kenzo? Kirumira si ayogera ennyo nga bakyaye Kenzo. Kati ayagala kugatta baano bagundi abasajja. Simutegeera. Era Rema alina olwana ekintu ekyo ng'omukazi bwe kimulemerera atuyite. Ffe tumubuulire ekituufu abo abasajja omanyi abasajja basobola okukusiba beeti. Ne bakulira ku beeti. Abasajja asobola okugamba nze oyo omukazi oyo mulaba oyo musobola ng'agamba banne nga bakutuddeko awo. Bagamba olimba n'abagamba musibeewo. Najja n'akukwana n'okkiriza n'akutwala mu hoteli ne lwakutwala nga buli step gye mukola agiweerezaako banne aweereza kakiriiki banne ne bagamba twasindisa omulenzi waffe n'akumaliriza era n'aweereza n'abagamba bannange mumaliriza ne bakuba engalo kati goba otambula otimba hani bubu ng'eri oli mu beeti. Sajja bazibu nnyo abasajja bw'oba okyayo omusajja takolagana nago wakyawa nze mba nkumazzi agannyabo. Nze yaga naye nakitega butegeezi nti mwandiira ku beeti. Yabalule beesiridde. Gye bali. In fact ba ex bange bonna mikwano gyange. Kuba balaba kye baafiirwa. Kirala sinze tebankyawa nze nina okukyawa ekyo nkikkiriza mangu. Abange nze ndi mukwano gwa ex wa bba wange. Obirabye nti byawukana? Oshegedde? Nkolagana ntya n'omukazi bange gwe yayawukanako naye. Oli bange ate yalina okolagana ne ex we. Oshegedde Rema yalina okolagana ne Kenzo kuba balina omwana ekyo kibagatta. Omanyi teri kisirani nga kukyawa muntu nga mweyinamu omwana. Anti terukoma. Buli wafiirwa jjajja ne bakugamba mwana abadde yeetaaga ogendako ewaabwe okuziika jjajja gye wagamba n'olayira nti siridda. Omwana n'akutwalayo bannange Mukama singa osobola kitukolera. Bantu bano ne tubakyanga ne tunnabazaalamu. Nakyo kimenya. Naye ne Kenzo amanyi Kenzo? Kenzo ono mwana wa Limelight. Buli walaba opportunity agikozesa. Ate kaana kambaata mutekakyawa tekagala bad feeling. Naye toyinza kubanga oyita musanji woba otyo buli ssaawa n'akufuwa n'obusente ate obulabirira omwana weeka. Kenzo bategeera nnyo ssente. Bamufuye sente nazo n'azikwata. Ate si gwe gusoose. Kitegeeza alina wazikuŋŋaanyiriza. Ate tebalabirira omwana weeka yagula sabbuuni n'omunnyo nabiki. Omwana oyo Hamza si amuyineka. Nedda bannange ataleme kusolooza nnyo omuntu amulabirira mwana. Ate yandibadde amuwaayo nti mukulu munnange weebale. Niye omwana oyo keri gye kali kana kambaata katunina sawa. Atya? Anti ono yazze kuyimba ate tamanyi nti musanji we gyali. N'amuyita nti Hamza jangu tuzinemu era n'ayimuka. Mukwano nzo naye bannaye nemba mukazi we naye nkulaba ng'oyimuka ogusooka. N'ogwokubiri pate toziddako. Kubanga nintegera tokyasobola kwefuga wessiri. Omukazi yafuga omusajja. Abasajja abamu beetaaga kufuga. Abasajja abamu beetaaga kufuga. Ate abasajja abamu beetaaga kufuga bumbula. Kati Hamza yeetaaga kufuga bumbula kuba ogwasooka yayimuka ne tumugambako n'atawuli ate nga nkimanyi n'eka baamugamba. Guno ogwokubiri oguddamu ebamputtu. Ate nze sikwagala musajja wa mputtu. Mba nkusooka okuba engolo mu bantu. Kati okuntuusa ku ebyo. Abakyala mbasaba bw'okyawanga omusajja n'ofuna omupya ne bakolagana n'ono mute. Mute.
kati awo oba tobunyamalya nze ajja kubuna malya nti nabagamba kyengeri tera ali mukazi gwe bateerako limiti nti webigaana ano beerawo munange limiti ya musajja omu aa kekiri nti tetulina limiti webigaana nga nvaawo nga nzira ewala webigaana nga nzira ewalala okufa kwe kulinjawula ku basajja ani ate okwanjula kitegeeza ki nti fiirawo ofa ennugu nga lwaki ofa ennugu kuba buli wobalaba nga bakolagana omanyirawo bagenze kungeya laba ono bwamugamba ebbwali ono lyabadde tannalaba nedda munaneze tebandisanga akweretera bizibu era wendaa nga mukolaganye ennyo baga mukolagane mwewase nze nga nfuna omulala ani amuza mputtu be malayika tannayongera mu maanyi mu nkwata yaffe gyalina kukwatamu omusajja amaanyi alagayizaamu ng'omukyala omukazi yenna ekisookera ddala abakazi mulekerawo okwegumya ng'abasajja bazaalazaala ebweru ne mugamba abaana b'omusajja baabaana bw'obwaleeta tomuteekako nnyo puresha bannange mbasaba busabi abakazi ekisooka teweeretera bizibu bitali bibyo akaana munnange eri kitonde kya Mungu tekirina musango mu kitonde kya Mungu tekirina musango bawo ye yazadde kitonde kya Mungu ekitalina musango nekyo kimanye nti tekirina musango tekyereetera misango tebakindeetera nze atakizaala kuba jjajja amanye nti maama yakolayo emisango nja kacunyiza bwereere namulayo mukyala misa kinga yeegumya naye ebyokwegumya ne mukabira mu bisenge kibi yogera amazima nti sikuza mwana amujja wange kuba mubakuza ate ne mubakuba ne mubakuliza mu kkolima mwana gwennyeko yankola bubi yanonolera omusajja yetasula bweru ererere kati ebyonse kugambirawo mukwano kanako nja kacunyiza bwereere eno maama oyo akolayo emisango buli wentunako ndaba emisango nga kukuba engolo kati lwaki tebakuleka eri okitegedde abakazi mulekerawo okwegumya kyakubiri omukazi bw'olaba nga ex bwakolagana ne bbaawo mugamba ogusooka ogwokubiri muteekeko omukono ogw'ekyuma ogwokusatu bw'agaana mute gendako mu bufumbo obulala waliyo abasajja bali ku mulyango bakonkona ogaanidde ku musajja yeesibye ku ekisiwo bali bakutuulako bakugeya buli we bagenda tomanyi abaana bandi bakati bafunamu ne kakyayi ne bageya naye kale ndibasanga ku ddina naye matali bakuba ndibakuba mbabuulira nze lwe ndisanga amuza ne Kenzo ku ddina naye matali bakuba ayinza obbatya ndibakuba nze mbabuulira kikome nze ndirwandirira abakazi mpaka era abakazi bw'owulira nga omusajja akulemye mpita abasajja bano olumu beetaagamu amaanyi kale mwanfunanga kirabo